nchari waswa Emmanuel nsubira muri bulungi mujye baliko gye mukwasaganya obutakkanya bukyagenda maaso ku nfa ya muzaata bannange bukyaliwo waliwo ebikyakubwamu ebituli ebyetaaga okubanga bisiringibwa mujjukira mwasheke muzaata bambi yafiira ku ddwaliro erya IHK wiiki ng'emu eyise emabega era bw'atyo n'aziikibwa ku bijja by'abajjajja be wali ematuga kigogwa gye yaziikibwa omukulu n'agenda okufa nga maze mu ddwaliro ebbanga erya lya wiiki ebbiri ezimu ku mboozi ezitingana ku nguudo nga zigamba nti omukulu ono yalina obulwadde buno bwa COVID-19 naye ripooti eyafuluma eyabannaffe eya IHK gye bawaaka ab'ekibuli ne famire okuli eyali amujjanjaba omutabani Soweedi era ye driver we yalaga nti Sheikh Nuhu Muzaata Batte yalina obuzibu bwa nimoniya yalina n'obuzibu bwa pressure ne sukaali okusaba kwali kutono then pressure ne sukaali nabyo byamwongera okubanga alwala era bw'atyo balaga nti omu ku byamuviirako okufa ne bwankubadde mu makkati ga wiiki omukyala amanyikiddwa nga mukyala Narweiso ono nga muwabuzi wa president ku nsonga z'ebyamagye omukyala ono yavaayo n'avumirira Minister of Health n'anenya nnyo n'obusiraamu naddala bw'ekibuli ku ngeri gye baakwatamu enteekateeka z'okuziika Sheikh Nuhu Muzaata enteekateeka z'okumuziika engeri gye baazikwatamu engeri gye baakuzitambuzaamu engeri gye baakungubagizaamu abantu nti tewaliwo yadde SOP n'emu kubanga yagamba nti alina ebiraga nti Sheikh Muzaata yafa COVID-19 bino abyogera abikwasaganya kukuba nti Sheikh Muzaata okuba yalwala wiki bbiri emabega ezimu ku ssente ezasasulanga mu ddwaliro omukyala ono Narweiso emu kuba yaziwangayo okwali ssente miliyoni abiri ziyasooka omuwa ezaali zimulabirira obukadde 36 obwaweebwayo ku bbiri y'eddwaliro bwali 32 n'obulala 36 obwayongerwako nga amaze okuba ng'afa so omukyala agamba nti ye ebikwatagana n'enfa ya Sheikh Muzaata yali abimanyiiko ne bwankubadde ne driver agamba nti mu ripooti gye baamuwa mwalimu ekiraga obulwadde bwa COVID naye tekyogerwako nnyo kati kino kitabudde ab'ekibuli bakleiminga bagamba nti baagala ab'eddwaliro IHK babawulire ekituufu ekyatta Sheikh Nuhu Muzaata Batte bwe kibanga ekyasooka baabawa kiri ekikusi ky'okuza ku sukaali ne pressure nga babisoma ku lumbe ate lwaki makkati ga wiiki omukyala Narweiso avaayo n'abagamba nti ate omukulu yalina COVID-19 singa yali alina COVID-19 lwaki Minister of Health yavaayo kuyimirirawo kubagayidinga ku ngeri yakuziikamu newankubadde Minister of Health yagamba tekyalina buvunaanyizibwa wa kuziika bantu yeeteekawo budensi mateeka temukwata ku mulambo temukola ki n'ebisigadde abantu balina okuba nga babyekolera so ab'ekibuli nga bakulembeddwamu omukulu abakulira Sheikh Ndurangwa Sheikh Kibaate amumyuka baagala eddwaliro HK lituule libabuulire libawe ripooti entuufu okufa kwa Sheikh Nuhu Muzaata Batte. Enfa ya Sheikh Nuhu Muzaata Batte the whole of this week ebaddemu ebigambo bingi eby'enjawulo ng'owulira buli omu ayogera kino yayogera kiri buli omu n'ebitasaana bantu bazze nga babyogera about the death of this gentleman era nga munnange awo so far wetuli naye nga katusabire bano baggayi ate ebintu bino bisobola okuba nga biggwa oba maybe ne ripooti gye babanja katusabire naye osange n'evaayo n'ewulirwako webitu webiri nze bwasoma Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.